Olwaleero njagala okuyisa mu bibuuzo 10 omuntu yenna byandyebuuzizza oba byetaaga okwebuuza byagwanidde okwebuuza ng'anaatandika bizinesi oba ng'aluubirira okugonjoola ebizibu by'abalala ng'afissaako kye tuyita profit oba amagoba. Ekibuuzo ekisooka kye njagala okubuuza, ogonjoola kizibu ki? Ekizibu ekyo nga tonnaba kwanukula kibuuzo ekyo kya kizibu ky'ogonjoola, njagala okwongera okukugaziyaamu oba kankuwa omukisa kale osooka onnyanukule ku kizibu ky'ogonjoola. Nyongere nkubuuze, bw'olowooza nti kizibu oba ddala kituufu ekizibu ekyo weekiri. Mirundi mingi abantu abasinga bagenda mu kukola bizinesi ng'ebizibu bye balowooza bye bagonjoola biri mu mitwe gyabwe, n'atuula n'atonda ekizibu mu mutwe gwe, n'atonda n'okukyanukula mu mutwe gwe, n'alowooza nti yafunye ekizibu oba yalabye ekizibu ky'asobola okugonjoola. Emirundi egisinga endowooza eno oba enkola ya bizinensi eno oba entandika ya bizinensi eno eva ku kubeera nti omuntu akulembeza bwetaavu bwe bwa nsimbi, era mu kupapa okw'obwetaavu bw'ensimbi okupapa okwo n'akemebwa okutuula atonde kyayinza okukola. Oba nnyinza kukola ki? Nendowooza bwe ntekawo wano akagundi kano, nendowooza bwe nkola bwe nti, nendowooza bwe nkola bwe nti. Oluusi abantu abamu ku ffe tuba baddu b'ebyo bye twasoma ne tulowooza nti buli kye twasoma kisobola okwanukula ebizibu mu kitundu we tuba tuli abantu aba batwetoolodde. Sigamba nti bye twasoma tebiba bya mugaso, naye oluusi kiyinza okuba nga bye wasoma mu kitundu mw'oli tebirina kizibu kye bisobola kugonjoola, ng'olina kutanula ku bigere ogende mu kitundu ekirala ate nga gy'ojja okusanga abasobola oba abalina ekizibu ky'osobola okugonjoola okusinza ku bye wasoma oba by'olinamu okumanya. Oba oluusi nga kyeteega kuba na bukodyo bwa njawulo, gamba nga buno obwa tekinologiya bwe tulina obw'ennaku zino obusobola okusika abantu abalina ekizibu ne batunula w'oli. Kikyengezaako okugamba nti mu mbeera yonna omuntu ogwanidde okwebuuza kizibu ki kyeŋŋonjoola. Ekibuuzo ekyokubiri, ani akirina? Kino nno kigazi. Akirina ani alina ekizibu? Mwana muto, muntu mukulu, mukazi, musajja, yasomako oba teyasoma, mugagga, mwavu, abeera mu kibuga oba abeera mu kyalo. Lwaki ebibuuzo byonna bikulu? Kuba abantu ab'enjawulo bayinza n'okuba n'ebizibu ebifaanagana. Siyinzaga nti bye bimu kuba banjawulo, baza kuba n'ebizibu ebifaanagana, naye nga n'okwanukula okw'ebizibu kwe baagala kwanjawulo kuba bantu banjawulo. Nja kuwa ekyokulabirako. Omwana asula ekkolola enjala bw'emuluma tanoonya muti gwa ffene, era tosobola kugamba nti kansimbe emiti gya ffene ekkololo buli mwana enjala bw'emuluma okuyingira okulinnyako okukubako ku ffene nga mpaayo 1000, nti oba ntambule mu kkololo wane waffe e Kampala nga ntembeeya ffene nga bwe nkonkona ku geeti z'abantu nti waliwo anaalya ku ffene, ekyo tekikola kkololo. So nga ate bw'okitwala okumpi wali ne kkololo gamba nga Kaleerwe, ate kijja kukola ekyokutembeeya ffene. Kizibu kye kimu kya njala oba kifaanagana nti kyanja, kuba n'enjala tefaanagana, si yeemu kale naye eyinza okufaanagana nti ekizibu kifaanagana kya njala naye n'eŋŋonjoola yaakyo eyawuka. N'olwensonga ekikulu okutegeera, kuba ebizibu bino newankubadde tuyinza okuba n'ekizibu nga kye kimu naye olw'enjawulo mu bikula byaffe nti bano basajja bano bakazi bitukosa mu ngeri ez'enjawulo, era n'olw'ensonga eyo tubissaako essira n'omuwendo gwa njawulo. N'oyo ajja okwanukula ebizibu ebyo tumuwa attention ya njawulo. Bw'omala okwebuuza ekibuuzo ekyokubiri, ekyani alina ekizibu, njala weebuuza ekibuuzo ekyokusatu, asangibwa wa?
tekiki tubaddeko wekololo webwayise waawa asangibwawa ekyo nno kikulu ate ne mu ngeri endala nti bw'omala okutegeera waasangibwa otegeera ne kyeweetaaga okumutuusaako ekyo okugonjoola okuba solution eyo gye wamaze okutondawo gye walabye gye watonzeewo. Eriyo bizinesi zemanyi nnyingi nga zandibadde zikola amagoba naye basaasanya ensimbi nnyingi okusobola okutuusa solution ku bantu abalina ekizibu. Bizinesi neefuuka etasoboka ku lwakuba ensimbi ezisinga zigendera mu kutambuza solution. Kikulu okwebuuza asangibwawo kijja kuyamba okutegeera n'engeri gy'omutuukako. Bw'omala weebuuza ekizibu ekyokuna, bali bameka abalina ekizibu ekyo? Kyangu okulaba ekizibu n'otuula n'okitonderawo n'okwanukula okutuukiridde, a perfect solution. Naye ng'omuwendo gw'abantu abalina ekizibu ekyo tegumala kukusobozesa kugonjera kizibu ekyo n'ogobololako n'amagoba ng'ojja kumaliriza olina kyewa nga toli mu business, oli mu charity. N'olw'ensonga eyo bali bameka? Mu ndaba endala ate okwanukula ekibuuzo ekyo eky'omuwendo gw'abantu bali bameka kikuyamba okutegeera nti kale bayinza okuba batono naye bwe nnabawa kubajjako magoba nina kuseera byentunda nsobole okugobololako amagoba. Okwate eyo nayo ndaba ndala era nayo nga yeesimbye kwanukula ekibuuzo bali bameka. Kibuuzo ekiddako beeteefuteefu kusasula ssente mmeka? Omuntu oyinza okugenda n'olaba ekibuuzo ekizibu n'okitondera okwanukula okutuukiridde mu kumatiza ekizibu naye ng'obuzibu ebbeeyi gy'otadde ya waggulu nnyo ng'abantu abo tebajja kugisobola naye ate nga yebbeeyi yokka kw'osobola okutuusizaako okwanukula okwo okusinziira naye by'oba oyiseemu ng'ogezaako okuteekawo okwanukula okwo oba okubuildinga solution eyo. Naye ate kisobokera ddala n'okuteeka ebbeeyi nga ya wansi nnyo n'emaliriza ng'erowoozesezza abantu abalina ekizibu nti by'otunda si bya mutindo. N'olw'ensonga ebibuuzo ebyo byebuuze beeteefuteefu kusasula ssente mmeka? Obuzito bw'ekibuuzo kyabwe bulina okuba nga bwenkanankana n'obuzito bwa solution yo gy'oleese mu maaso g'oyo alina ekizibu nga bw'abitunulira ddala bijaŋŋanamu nga they are a perfect match in weight. Bw'omala weebuuza ekibuuzo ekiddako beeteefuteefu kusasula buli ddi era kugula mu bungi ki buli lwe baba baguze. Ekibuuzo ekiddako ani omulala agezaako okugonjola ekizibu kyekimu? Amaanyi ge gali ki? Obunafu bwe buli ki? Biki byalemeddwa okutuukiriza mu kugonjola ekizibu ekyo? Lwaki alemereddwa? Wakyejo bwejo talina busobozi bumala oba alina bye yeekengera n'agamba okandikewo kangonjooleko wano? N'ekibuuzo ekirala gw'ogenda kukigonjoola otya mu ngeri ey'enjawulo ku abo abakigonjoola oba bagezaako okukigonjoola? Mu Luzungu kituwa akagambo ketera okuyita ka unique selling proposition. Ekyenkizo ekyoleka omuwendo ogw'enjawulo gwe gwoleese okukira ku banno. Nkweyanziza nnyo okundaba ku kitundu kino ekyokusatu bwe tubadde tulaba nga tukubaganya ebirowoozo ku business. Katukwatagane nate mu kitundu ekyokuna ekinaddako.